musirikali w'ekitongole kya KCCA na December tya yakwatibwa n'atwalibwa mu kkooti ekajjansi ng'onaavunaanibwa emisango gy'okugezaako okutta mukyala we Stella Simwe gwalinamu abaana ababiri ng'entabwe yava ku mukyala we kumukyawa n'addayo mu bakadde be. Wabba asimu Estera esimu sawa yo mungalo nga mulimu emitwalo nsanvu mwetano kati oluvanyuma n'omutiisatiisa n'akambe kati ono olwaleero akomezeddwa mu kkooti y'emu ekajjansi era ng'ab'enganda za Simwe bakeddeko eba mu kkooti eno okwetaba mu lutuula lwa kkooti okwongera okugoberera omusango gwa muwala waabwe. Omulamuzi ali mitambo gy'omusango guno Fiona Kabalungi azzeemu okusomera ssembati emisango ebiri egyamuggulwako kyokka n'ategeeza nga kkooti eno bwe talina buyinza kuwulira misango gimuvunaanibwa olw'obunene bwagyo bw'atyo n'ayongerayo omusango guno okutuuka ng'ennaku z'omwezi musanvu. Omwezi guno oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'ab'enganda za Simwe Stella bwe batyo ne bakubira gavumenti omulanga okulaba nga muwala waabwe afuna obwenkanya kubanga bamwonoondeka ensimbi nnyingi nnyo mu kufuna obujjanjabi olw'ebiwundu bye yafuna. Ekwate n'obwenkanya ssembatya amawaggali g'olina KCC mugamba nti agenda kuvaayo asobole okuba ng'awoza ali alina ekirwadde aveeyo naye omwana wange embeera si nnungi gy'alimu. Muwala wafuna emisa obulabe era ffe tusinga twagala bwenkanya mpaka nga omwami oyo avunaaniddwa. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.